Omulungi alaba Ugandan lifestyle nkubuza ku mukwano nti ogamba otya obulamu bugamba butya kansuubira buli kimu kitambula bulungi kyemulina okumanya nti eno eprogramu yaffe byannaku programu eno nga mukimanyi abapya abatagimanyi mubamu ebintu bingi nnyo nnyo ddala byetuyiga twogerezeganya n'abantu ne batubuulira mbeera ki gye bayitamu abantu bayita mu mbeera embi nnyo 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 ddala mutufu etagambika kati ng'obeera ggwe nga gwagibeeramu essaawa eno nga tosaa kigumiikiriza naye nga ye asobola ogibeeramu emyaka n'emyaka bangi babulwa ekyokulya bangi abaana baabwe tebasoma abala balina akawuka naye nga mazima ddala talina ssente zimuliisa ate ng'alina okumira eddagala abala tebalina we babeera ng'owola mutufu w'abeera weenyamiza amazzi gamuyingirira mu nju nga mu butuufu asula tebuukya agamba wabunaakya ddi bannanga amazzi gano tugasenemu kwagamba embeera eyo nayonyona ddala mu butuufu nga gwe bw'ogiyitamu teyinza kubeera ng'ekola ki ng'ekuyisa bulungi ne wano ku Ugandan lifestyle kyemulina okumanya nti tuba kutuusaako ne twogerezeganya nabo era ne bakubuulira mbeera ki mazima ddala gye bayitamu naye n'ofuna ekyokuyiga wamu n'okubeera nga osobola okubayamba ate bave mu mbeera gye balimu olunaku olwaleero ndi Buwama era nga n'omukyala gwe ndi naye gwe ŋŋenda okwogera naye ate ambuulire mbeera ki gy'ayitamu nga seerabidde nze mbaba zijjawo hala okubeera nga nkutuusaako pulogulaamu eno katweyongeyo n'omukyala ono nyabo gyebaleko kale nyabo naawe gyebaleko obulamu bugamba butya mukwano obulamu bwe buti gyebaleko mukwano kale nyabo naawe gyebaleko obulamu bugamba butya bambi obulamu bwe butyo bwe butyo bwe butyo so banjagadde okumanya amannya go gwani amannya gange nze namukwaya Sara nenamukwaya Sara namukwaya Sara nenjagadde okumanya bakuzaalawo banzaala Mpigi Buwama Mpigi Buwama eshegeeza gy'okulidde iye oke olina emyaka emeka n'emyaka 3 mu 3 bazadde bo webali waliwo ani taata wange ate maama maama wange yafa yafa oyina bbangaki yafa ndi wa myaka nga 2 myaka 2 kitegeeza wali okuliridde kati kitaawo abeera Buwama naye taata wange abeera Mubende abeera sayidi Mubende alina omukyalo omulala ayina omukyalo omulala naye era nabo bakuliridde okay. Babazaala abaana bameka be baatuzaala abaana mukaaga mukaaga maama wo ne taata wo mumaama ndi Buwama maama oli Buwama okay. So kati wasomako nasomako ekitono nakoma mu kilaasi ki nakoma mu kyamukaaga mukyamukaaga kananjagadde okumanya obuto bwo ng'oggyeko ebyokusoma n'abazadde bo mbeera ki yaliwo ng'okyali mu bakadde bo era nayo teyali nnungi lwaki lwansonga enfuna yali ntono taata yali akola mulimu ki taata wange mulimi yali mulimi mami nga tannafa ate era naye yali mulimi okay. Kati yalinga baweerera then sente ne zibula sente ne zibula bonabona baganda bo baasoma bamwena maakomaawo mu kkubo ffenna twakoma mu kkubo okay. Katugobanga wakumeke wako oli mukulu oba oli omu ku basembayo buto nze ndi wa lubereberye gwasooka iye okay. So kati njagala ombuulire mbeera eri awo ng'omaze okusoma mbeera ki eyaddako mbeera eyaddako nafuna olubuto nga tonnaba kufuna lubuto mwami wamusinkana otya oyo namufunira ku ssomero kusomero yali musomesa nedda yali mwana muno olwo wali mu P word nali mu P6 owafunira omwami wo nga naye ali mu P6 ati wamufuna ye ye teyali mu P6 yali mu P7 nga nze ndi mu P6 nfuna olubuto n'enzaala ate era nga ne school fees era bwati yali agaanye taata nangamba ngende n'omusajja wange osooka ddufunira ku ssomero olaba essomero baagamba batya tebalina kye baanyiga tebaakugoba ku ssomero bangoba bugobi n'odda ewaka kati ate ab'omwami ew'omwami era nabo tebaafaayo tebaafaayo omwami tebaamutabukira omanyi abazadde batabuka ku nsonga eyo tebaafaayo nnyo kiri awo katulo
Wagen of no to my name, a chemic. My name, a cumin. Cumin. Not one. I mean, I'm a cumin, I'm not a cumin, I'm a car girl. So, got your man of no to against the one day, one time the sort of Mugamant name, Zane in all wood. Namugamba, Nayum, Babiayum, Bina, Navi Vac. Ah, Castor named Bede, but Denzib. Can't get unbedded, I waited a cubano. Havato. Gagendo from between what bow. And to bed out. Romsa jam sinka na ali mumbere chikozi mwana mwana mwali mu primary chimanyi mwaite mwete ngira abewa wene pagana naba kugana kugenda kubera no mwamyo eh ne bamugana nti yo mwana wa alina kubanga soma tana tuka kuwaza nembera we waka nenzalira we waka nenzija mwana mu nenzije ai Kampala. Wazala mwaka chuo. Nazala bili mukaga. Okay. Nenzija mu Kampala nefuna omulimu gogo wa usigalo mwana ne muleka iwaka. Mama achali mulamu. Na mama achali mulamu. Olo mwami ya misera yangu achali luto ya kuweleza kwa kukubiambi. Era tata vana biba. Era no mwana nakate saa wino yuna. Biba achali no mwana uyu. Okay. I do jam town, man, mazomazal. For no wow cigar. No wow cigar. I'm loving maidens of white decati when Nafuna da om saja. When Nazara Mabana Banga, Cativin Nina Nancy Gat of blood. I've never took a Cati Mukunsi go blood. The Nadi Simani Nanga tell ye. Hali kudagala na inga nza simanyi. Olo mami yonu wa msinka noja. Na msinka na ila ngaba saja iba kuwana hapa kazi. Kozi nchimanyi iba kuwana. Nefisi ya msingu banu na wani specifically wa msango. Yuzo gantumanzi ni kwa wawusu wanga ye ya askari waka. Ubali na li jengule bintu kuduka. Ede ya vuga boda. Uwe ya mbizu wa boda. Kuchareche waleko ya wawusu gali. Eye. Mwani side zao. Twali mpich. Mali mpich. Okay. Katia yu. Oromu jam to ujoto okudukiwa bosu watu wagenuta niko bea no mwami yu. Yali ampisa bubi. Ngano kunsasura tansasura. Oromu kwa sente mekuo mwezi. Kwa lange mitwali sato buli mwezi. Ngulumana wa mwezi sente meka. Ela na muweleza. Katolo waduka yo ngomaze bangati wa bosu. Nali maze miezi ngena. Nafuna lenzi yo. Ko namuvaye yajana kuchimana kutwala e. Ah eh. Na enze ne twala enze kenyini ngemberenzi bwade kuba mukazi yali ayomba nyogwe nali nkolera. Ano kumpisa mpisa bubi nyonyo. Nga haka ngende. Nange nete tenkanya. Atoto keo mwami. Mwami wange wentuka yu. Nga mfuno lukuto. Nga nzala umwana asoka. No wukubiri. Kati imba mfunyo olubuto olwokusatu. Nafa. Yandika ndi lukuto. Mwami nafa? Eee. Mwina mwa wana wasatu kati? Basatu. Okay. Yandeka andiru uto. Nafa. Okay. Nitu muzika nimbira. Hai nga. Kutioba nko lenti. Obanzi le mufu. Nei. Nendo. Mbituwa dito kegenze no gama anti wafuno bread. Atinga wabuja kumwami uo. Chenevu za wabutogere uti anti wabufunye. Nagenda mudua lido kukebila kulubuto. Kulubuto ya imana wa kumeko? Ya imana wa kusatu. Kulubuto luyandika nalu. Ngendo kuzula. Nga usawu banga mbo ulimuluwa diti.
Asoka no woku biteba kugamba. Tebangamba. Mwena mchileza mwali mulibalamu. Simanya oba twali balamu usabitegera. Okay. Kati ku mwana no woku satu wemanyira anti ndi mulwadde. Waitawe banga tono. Mwami nalwala. Nenga atangamba. Nti oba mulwadde oba ki bali kudagala. Kati nze bwe ngasimira. Kati muddwaliro eri gye nanywa eddagala. Be bangamba ntandika okukola ki? Okumira eddagala. Omwami twayegezeganya ku naye emisaala ebe nga mulamu. Namugamba. Baya kyayita twala ebbanga ttono ye n'afa n'ava. Wamugamba ye yakuddamu ki? Kale teyanziramu bubi nnyo. Yangamba bwe baba bakebedde ng'oli mulwadde. Tandika okumira eddagala. Kati gwe nga gwe ng'omuntu okakasa ku kinti ddala omwami wange yansiga obulwadde. Anti nze nali senda. Yali ayenda. Era ye alabika yali ayenda. Okay. Kati olwamala okufa. Nga mbeerawo n'obwana bwange. Olwo ate oli gwasooka yaddala ozaala. Oyo ye ali eri waka. Be bamulabirira. Wamulekayo wamulabirire. Ee. Okwasaganye bana eno. Nkwasaganye bana. Abaana abo bali mu bbanga kinaki? Omukulu ali mu myaka 13. Ate amuddako? Amuddako ali mu myaka 11. Then asembayo? Waliwo abo addako. Bali basatu bali bana. Kati anti oli omukulu ddala ali myaka 13. Kati ate bantu bale banaabuno omusajja. Tubale banaabuno. Wabano asooka ali mu myaka 11. Owookubiri ali mu myaka 8. Owookusatu y'oyo wa myaka 2. Kati gwe ng'omuntu okuva omwami we yafa. Wali ogenze kokeewaabwe w'omwami. Nagendayoko naye era nga tewaliyo buyambi buvaayo. Kati wali okolanga mulimu ki mwebisa okubeezaawo famire? Nalinga njoza ngoye ku kyalo nga ngenda njoza engoye ku baneiba. Ne nsobola okufuna kye ndiisa abaana. N'okuba nga nsasula akayumba mwe nsula. Ng'olwofuna ssente mmeka? Oluusi oyinza okufuna engoye nga za 15, 13. N'oba ng'osobola okuliisa abaana. Kalatero renti musasula ssente mmeka? Ey'ennyumba? Ennyumba nga nsasula 5,000. Etaano? Obadde osasula mpaka nakati oba kyakubanjayo? Mpaka nakati naye kati bammanjayo emyezi ena. Emyezi ena. Ate abaana bo basoma? Tebasoma. Baba bagenzeko okusoma? Bali abakulu baagendayokko. Nemmala ne nnemererwa. Kati bamaze omwaka mulamba nga tebasoma. Ate endya yammwe eri etya? Era endya bw'etyo, ekyemisana bwe kirabika, ekyeggulo tekibaawo. Kati ate ewammwe, mpozi n'ewammwe naye embeera? Era naye embeera si nnungi. Ate olwo baganda bo, kale mutaatawo, wali oyogeddeko nabo? Nabo bato. Bato. Kati tudde ku kyaggwe ng'omuntu, oli mulwadde. Kye nsuubira nti omira eddagala. Kati neebuuze, treatment eyo ogifuna mu bulambe okufunga bwe olina ogifuna oba nedda? Kozi olina okulya, olina okunywa, kati simanyi. Eri abakuwa ku buyambi n'olya? Tewali. Naye nga eddagala olifuna? Eddagala ddyo ndifuna. Era lwe mbambuliddwa kye ndya, nga mbeerawo n'obwana bwange. Eddagala olimira? Ndimira. Terikuyisa bubi gwe ng'omuntu? Kale limpisa bubi naddala ku makya nga naakazuukuka. Limpisiza ddala bubi. Mu ngeri ki? Lirina ensindukiza gye linsindukirizaamu emmeeme. Kati n'ekinyala kyenjagala obuuza, ba abaana balwadde? Abaana balamu. Bonna bonna basatu? Iye. Gwe mulwadde? Iye. Kakati kyenjagala okubuuza, singa omuntu oba avuddeyo nga ayagala okuyamba, alina kutandikirawo? Kye nsinga okwagala
kunyamba kukumperera ku baana bange. Bazi bali mu class ki? Ana ababiri. Omu omukulu. Singa kati ali mu kya mukaaga. Owokubiri ali mu kyakuna. Ate oweere eri mu kyalo? Ow'ekyokuna ye baaba. Tasomerako ddala. Byagaana. Ali just mu kyalo eyo. Okuba ne taata enfuna ntono. Kati ye musajja gyafarashi tumuleeta n'abeera empampana mwenna. Munnange embeera. Embeera y'enzibuwalira okumuleeta. Wakati ugena n'ogamba omuleete ye asulibwa. N'ew'okusula nawo wenyini tolabawo. Wajjukira muno tuyingiza amazzi. Kyogamba amazzi gayingira mu nju. Gayingira. Olwo mukikola muti gakomanga wo oba leeta ennyumba gatayakomawo. Era w'olaba kati muno bwe muti. N'amazzi bwe gakoma wano. Ekitegeeza mugeebakamu. Tugeebakamu. Lwebeeto nnyo bulungi. Ne tusula nga tuyimiridde. Mwana mwana. N'abaana bange. Kati lwekyani kityo kyokikolo kyakozi. Musitula busituzi. Musitula. Ne tulinda ne gakendeera ne tutandika okusena. Ekyo. Bannanga abatulinja batulaba. Embeera yeeyo. Ekwasiza ddala ennaku okwozi okungamba nti amazzi gatuka ne ku leve eno. Kyo kitegeeza amazzi gaba mangi. Gaba mangi nnyonyo ddala oba tosaagagumikiza omwana omukyala ono alina ekyana ekito ddala. Kyolina okumanya kubamu akufaananyi nga bebi wo gw'oli naye mu mazzi muyimiridde. Otyo tukuluma, omwana otyo tumuluma, olina okuyimirira ate okoowa. Kati embeera eyo bw'ogigatagata mutuufu neba nga si nnungi ddala yeetaaga okubeera nga ayambibwa. So nnyabo genze n'ogamba nti bakuyambeko ku ky'abaana eky'okusoma. Nandyagadde okumanya ng'oggyeko okusoma bintu ki bye bayinza okuyamba gwe ng'omuntu. Kale n'endya. N'ennyumba. N'endya nayo si nnungi. Olwaleero bwe tuba tufunye ekyemisana ekyeggulu tekirabika. Bwe tutyo nga tutetenkanya butetenkanya nga ffe kale. Ng'oggyeko ekyemmere. N'ekyennyumba, ennyumba endi bubi. Ennyumba endi bubi kuba kati bammanja. Bammanja emyezi ena. Ate kati Landiroodi wadde omukwasaganyo ky'okubeera nga watusennyu gyewe. Landiroodi njogera naye engeri gye nduddewo. Angumiikirizaamu naye nga naye kati kiyitiridde. Oya naawe kiyitiridde. Kiyitiridde kubanga kati engeri enkuba gyetonnya n'engoye sikyafuna bulungi. Kuba obugoye obwo bwenjoza ntera bufuna ku biseera bya musana. Naye obudde bw'enkuba buno okufuna engoye abantu b'oyereza kiba kizibu ate oluusi oyinza n'okuzooza ne zitakala n'otasasulwa. Oba oyina ozooza zikale baleke bakusasula. Kituufu. Nange mbeera nga si nnungi doze ebigambo by'omukyalo ono mubiwulidde yeetaaga okubeera ng'asasula ennyumba. Ennyumba esaazi bambaja emitwalo abiri kozi agambe buli mwezi asasula 5,500. Besides that ayina abaana basatu bana infact waliwo gwe yasooka ozaala ali mukyalo yakoma mu pifo si kyugi mwana kutayaya ku kyalo n'abeera nga takola ki tasoma. Afunye ezimuweerera mba aba asobola okuddayo kuba si mukulu nnyo. Wa myaka 13. Nga tekyomukiwe ya myaka 13 yandibadde atuula P7. So mwova eyo bambi mumuyambe asobola okubeera ng'akola ki ng'asoma n'abaana abalala. Sibalabyeko simanyi oba we bali tebali okozi nabo nandyagadde okwogera nabo. Abaana bali mu kuzannya. Bali walakwe. Simanyi na kumanya we bali naye nga bali mu kuzannya. Kikyagenda mu maaso. Nkulaba n'ekibebi bakyani. Wange. Wa mwaka gumu kitundu. Kyekitegeeza ebyo baakuleka naye. Kati twagala okumanya abantu bagamba biwekyaga.
Neta gabu yambi kumpere lako kubana abakubu. Mbio kulia. Hale na imifari so zura ambinyo. Omulimu gwe nsobola okukola. Nsobola okukola ogw'okutunda ng'engoye. Nali ngukozeeko ko. Wale nti ya manji. Manji nyeze. So abatulaba mukyala bye byetaaga yandyagadde okubeera ng'abaana be basoma olw'ensonga bamaze ebbanga tebasoma. Agambye bano ababiri bamaze omwaka mulamba, eryo n'ali mu kyalo yakomaba mu pifo nga tasoma. Ennyumba gy'asulamu etonya, sisuubira nti nawe yansasudde renti eno ennyumba gye yandibadde abeeramu olw'ensonga alina kibebe ekito. Omwana mama asooka baka omwana lakwaki n'adrowuninga olw'ensonga ennyumba ejjula amazzi. So omuntu yenna aliyo ng'olina kale ekifo osobola omuteeka oba olina ennyumba gy'osobola omupangisa for now nga bw'afuna ne ku mulimu omunoonyeza ku mirimu akole kirungi olw'ensonga nti ali mu mbeera mbi nnyo nnyo ddala. Oyo yenna eyandyagadde otuyamba ogenda kuyita ku 0750 148 8816. Aina ebintu ebikala okugeza ng'emifaliso okukoza emifaliso gyetaagisa bali bana mu nnyumba naye balina emifaliso ebiri ate tekikola ki tegimala. Bintu bingi bye beetaaga, beetaaga emmere. Omukyala ono alina akawuka naye alina okulya olw'ensonga eddagala tesobola kukola nga tokola ki nga tolya. So oyo yenna alina asookweyama emmere, akawunga, ebijanjalo, sukaali. Fe tukubira bukubiza essimu ne tubeera nga tukola ki tubikimawo wonna w'oli. So bambi mbakubiriza abalabe pulogulaamu eno nti bambi muyambe omukyala ono ng'era muze muyamba abalala naye asobola okubeera ng'akola ki ava mwene embeera. Sagala kusukako waneno. Nsigadde nze mbabazi Jawhara. Nsiwe bulungi. Mwerabe.